Ekibinja kino kibali kikulembeddwa mu disitulikiti kadi wa Masaka Kalungu era nga yatwala ekiwayi kye Kampala mukadde Sheikh Badru Kiruta Wasajja nga bano batuuse ne beesogga Omuzikiti ne kibatabudde abaddewo okutuukira emmimbali. Omwazinyi w'Omuzikiti guno alabye embeera tesoboke okwazina ng'alaga obutali butebenkevu ekisombodde abasiraamu okujja okwerwanako era bwe batuuse ne basalawo baggalire abalumbaganyi munda Omuzikiti. Bano basoose kutegeeza nga batalina bigendererwa byakuwamba Omuzikiti wabula babadde bazze kusaala kyokka abalala nga bagamba nti guno Omuzikiti gwabwe bwoya kuba gwa Uganda Muslim Council. Siteekeddwa kusaala naye ekituleese tubadde tuzinga abasiraamu kusaala eswala yaffe era mubufu guno kiba tetubuze nnyo kubanga guno Omuzikiti mateeka Abaisilamu abasaalira ku Muzikiti guno beewuunyizza ekyabannaabo okwagalanga okuwamba n'okubazza mu ntalo eza buli kadde. Naye embeera eno ffe tugyewuunyizza ate nono abantu ne beetikka abantu abalwanyi bonna ne babaleeta ne babateeka Muzikiti nga ne disukazi waabwe abaddemu. Oluvannyuma poliisi ng'edumirwa DPC Mugalula Moses ezze n'eggalira abaisiraamu mu Muzikiti nebeesogga akafubo ofiisi ya DPC era akafubo kano nga kakulemberwamu avunaanyizibwa kunoonyereza misango mu bendobendo ly'e Masaka Herbert Wanyalo. Eno ab'e Kampala mukadde bagandidde ddala ekyokuwamba Omuzikiti ne bategeeza ng'obudde bwesola bwabasanze awo era ng'abadde bazze kusaala. Tegeeza tubadde tuzze kusaala era ne tusaala tugenze okulaba nga batandika okujja okwaziina okuba enduulu ne batugalirawo. Wabula bano bongedde okukaatiriza ng'Omuzikiti guno oguli ogwabwe bwoya nga baabawambako muwambe. Abasiraamu kusaala eswala yaffe era mubufu guno kiba tetubuze nnyo kubanga guno Omuzikiti mateeka guli wansi wa Uganda Muslim Supreme Council. Kati tuzze gano guno Omuzikiti wa Uganda Muslim Supreme Council tuli ba Uganda Muslim Council era ffe bakulembeze ba Uganda Muslim Supreme Council n'olwekyo gano maka gaffe. Disikadi we kiwayi kye Kampala mukadde Sheikh Badru Kiruta Wasajja layidde nti bo eswala ebasanze awo kwegenda Muzikiti ogubadde okumpi basaale wabula munno w'ekibuli Site Ssentongo bina bisambaze era n'asaba buli omu asaalire wuwe olw'okutebenkevu. Kwawukana kwa kibuli ng'ataddewo sekiti ye baawukanya ku Uganda Muslim Supreme Council buli muntu yali supposed okubeera ewuwe kati imaamu waffe n'agenda eri ne Sheikh Nduga abadde kadi. Kakati ne bamobilizinga ba mujahidina abakupima emiggo obulungi ne batwala ekigamba nti district kazi wa Masaka Kalungu asigale nga tasaalira Muzikiti gwonna mwabazze ekyo musiraamu tekiriiyo era ffe obusiraamu tebutulagirangako omuntu yenna ne bw'aba mushirimu okumugoba Muzikiti. Ngugera kwe Wanyolo asaba abaisiraamu okuuma emirembe n'abawa amagezi ku nsonga y'obwannannyini bw'Omuzikiti bagende mu kkooti. Mugambye buli ludda lugamba lulina bwannannyini mulina abantu abayivu tulinayo balooyazi baffe lwaki tetugenda mu kkooti?